Endobeso. Ku 96 Fama ekintobuli ky'omuziki. Endobeso. Hello. Hello? Hello. Gyebale nnyabo. Eh. Nze mukunja wa BT. Buzibu ki? Naye nno munnange sikuwulira bulungi. Eh? Aha, yongera ku ddoboozi katono. Omwami wange avuga mmotoka za safaari. Atwala ebintu ebingi. Wa ng'abitwala wa? Kenya, Tanzania. Naye amaze emyezi 3 simulaba. Nkuba essimu tajja kukwata. Abaana mukyakisoma kutandika tebasomanga. Kati nga nsaba nyange bireko omulaze njagala manya obwali. Bwakula bulisobola kimanyi. Bw'okuba essimu akwata? Tankwata. Abaana tebannaddayo kusoma? Abaana tebannasoma. Kati obadde oyagala kumanya ki? Kumanya ntuufu waali. Afuna buzibu, oba ali mulungi, amusiba naye. Kale, kale, beerako ku ssimu avuga bimotoka bino biwanvu bikulunana. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Hello. Gyebale. Kale mukama wange naye gyebaleko ssebo. Ng'obuze. Sinze nnyo baani ono? Ono Seemu. Nze ssebo. Oli safaari? Nakomyewo kojjo. Aha. Obaani ono gwe njogera naye sinakutegeera. Wakomyewo kojjo. Just nze nakuwanga bizinensi. Kutegedde bambi emmotoka yanfaako. Nkyali sayidi z'eno eno gundi eno Mijeera. Nate abakyagikola abakyagikanika. Nakamalawo ennaku 4. Njagala gendayo. Ku sitoowa sibadde eyo. Simu yo ng'erimu ekikwakwayakwaya. Ekikwakwaya? Ninga mpulamu oluusi ekigera simanyi egira nebanga ebula. Kaakati olwo tukoze tutya kubanga njagala kuba bizinensi ate bano abasajja bagenda Congo. Bagumiikirizemu bakwatiziremu bagambe bagume munda bemala okutuuka. Ekikulu nkyalinamu n'ebizibuzibu ebintawaanya ng'omuntu. Ng'olabye. Ntawaana. Naye nga nwana bimaliriza. Kiki emmotoka yagwa? Emmotoka sigamba nti emmotoka yagwa, emmotoka yakutuka kisolo biki namuyeya yayonoona. Ate nina wano amaka ge nali nagira naye nago ndaba galina ebizibu bingi bannange. Wawasa? Ndi wano kati nnoonya musawo kunnyamba. Onoonya musawo? Ganinga era nasiraanirayo nze ndaba bizibu ebinneetuuma simanyi nti nvaayo. Kiki ekyagwawo? Owaayi. Watomera omuntu? Taatomera muntu naye era kumpi kyenkana n'okutomera omuntu bifaanagana. Bino abasajja ffe bye tuvugiramu ebiroola ebyaffe bino mwe tutatuula muganda wange. Najja nga nsanga wano kinnasuuna kitiririisa bbina nga sigenda sikibuukira munnange sibuukira kameeme. Kikyala kifumbo. Muganda wange nga sikisigula, sikiteera wano omuzigo nti najjanga n'ettooke n'amanda ndeeta. Nsanga enkoko wali nendeeta. Nga ntegeka maka naye munnange omusajja bba waakyo yawera n'aŋŋamba tajja kuzaala. Tojja muzaala. Tafuna lubuto. Omukazi azaala. Naye mwana wange, mwana munnange yanzaalidde omuntu kintu kye sitegeera. Sijja kulima nti nkitegeera okweka okulimba sikitegeera oba gye bayita amajinni oba kiki oba omukazi nafuna jinni simanyi. Yazadde ekintu naye kiwera buwezi okuba lyakizaala nnaku kati nnya emabega nnya ssatu ssatu mbadde naakamalawo ennaku nnya kati naye lwenzija ekiro lwazaala ekintu kyalinga kikulukuye tekitegeerekeka kityo naye ne kitubulako. Omukazi tugenda okukeera ku makya obuliri nga tetulaba mwana. Tuvudde mu ddwaliro kuba bwe yazaala baatusiibula tuvaayo ku makya bukya nga tulaba ku mwana nga tusirika naye amabeere gajja. Ekiro tugenda ogera tuti tuba twebase ennaku olwaddako twogera kiŋŋamba nti ssebo oyo omukazi tajja kufumbawo omukulu omulala manyi naye amaka gange egindi esumbu eyo naye amaka ewali mukyala wange omukulu gyembeera taŋŋamba omukazi tajja kubeerawo oyo nze sisobola sijja yonkera mu nju nga mwoli ng'olina n'omukazi omulala. Ekintu kiwera kiwera sikitegeera. Nawaka ngenda ntamidde nnoonyamu tulo kati mu nju naye njagala mmotoka eggwe nzirikeyo siriddayo. Ekintu kiwera kati kyogera temukirabako. Ate okiraba owulira amabaati gasooka ne gajja ne gakuba ekiro munno nakkoonako naye abeerawo emisana n'akulaga amabeere nga gayiika n'agamba nti ndaba amabeere gayiika gaagano nga kiraga kiyonka. Naga mpulira nga bagasika mpulira ng'ekintu ekinyonka mpulira nga n'amabeere oluusi gatonnya. Nkubire mukodomi wange basooke banone mukazi wa mwannyinaabwe wane waffe ono omukazi wange omukulu ono munone agira ddayo ewaabwe ekintu bwe kinaatabuka ne kigenda kimutuga. Olabye obwenzi wange? Olabye obwenzi? Simanyi nakumanya tebwandibadde bwenzi naye sitaani naawe ebintu obimanyi. Kaakati nno kankubuulire. Mukazi wa kuwulidde oli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki mu ndobeso. Kiyonka? Kintu kiyonka. Ayise baani? Naye mukazi we alina okwetendereza azuukukeko ekiro alimiseeko ojja kulowooza nti kintu kye kikuyonka kumbe nga waliwo agwa wansi w'ekitanda mugenda okuyingira okwebaka nga mwali wansi w'ekitanda yavaayo. Naye era ayonka musajja. Ate ayonka musajja yayonka mukazi ate musajja avaamu amata. Agambye nti agenda okulaba amabeere nga gayiika. Omukazi ng'agamba omusajja owange nga mpulira ekintu kinyonka kyokka takiraba. Kati ate ye bwebanga taani ye yakuyonka yakola. Omusajja nnyo myaka yamweyonkera ndowooza ngendo.